Ku Lwokusatu ya ssabbiiti eno, poliisi ku Kira Road n'omubaka wa pulezidenti e Kawempe Sulaiman Walugembe batwala kantindiggwa abakuumi ba kkampuni ya Trust ey'obwannannyini eyali ekuuma ettaka mu Kwata Zooni e Komamboga wali mu Kyanja. Bano baategeeza nti tebalina lukusa okuva wa Ssaabaduumizi wa poliisi okugenda mu maaso n'okukuuma. Bano baali baagala n'okukuba amasasi bannannyini bibanja abaali bazze okulaba nga bakola emirimu gyabwe. Kyokka omubaka wa Pulezidenti Sulaiman Walugembe yalagira nti baddemu okusisinkana balabe nga bagonjoola ensonga z'ebibanja wakati w'omukyala Wagaba agambibwa nti yalina ekyapa. Naye nga history eri emabega w'ettaka eryo nti waliwo administrator abadde ateekateeka okuba nti nno apima ettaka eryo n'okuggula ensalo, naye nga baganda bate bo baatunda dda eri ab'ebibanja abo. Kati ab'ebibanja ebazze okugenda ku ttaka lyabwe basanze balitaddeko sengenge n'ebirala. Olwaleero omubaka wa Pulezidenti Sulaiman Walugembe, poliisi ne bannannyini bibanja basisinkanye kyokka balemye okutuuka ku nzikiriziganya era nga n'abamu tebabadde mu lukiiko. Bannannyini bibanja baagala omukyala Prossy Wagaba agambibwa nti alina ekyapa abasisinkane kubanga tebakkaanya naye era babuusabuusa wa gye yaggya obuyinza obwa administrator okuba nga yaddukanya ekitundu kino. Omugenzi Kizza baakiguza mukulu Ngabirano n'akigula naye n'atandika okitemaatemamu kikoloti. Kati administrator era Ngabirano yayogerako naye, twalina meeting awo n'ayogera naye n'amugamba nze bw'oba gwe nnannyini kyapa nsobola okukuguza oba onguze. Awo okwakwatagana butakola ki ng'ate asaba ssente empitirivu ko Ngabirano kankole ki nange kantunde ebibanja. Administrators, LC leaders na police na Prossy na Nakawere wano brother we ali wano twatuura meeting wano wenyine awo ku muyembe ningamba am ready, me am a businessman, mbadde ndimira wano essaawa zino njagala sente bwana Prossy. Omubaka wa Pulezidenti Sulaiman Walugembe agamba nti alina by'azudde nti abaagula ebibanja bino byonna babuuka ssentebe wa LC1 olwo ne bagenda butereevu ku LC2 era nga gye bakolera ebintu byabwe. Baba kubanga endagaano ezo be baaziremu nga mugula oba oli abandibadde baakedde dda. Ekyo njagala mbakole ki? Abuulire. So kino ngenda kigendamu, ngenda kitunuulira era nze ngenda bbawa amazima agali mu kino n'amazima gonna okuvaayo. Chairman waffe ow'ero sittu alina okubaawo wano n'annyonnyola, kuba chairman w'ero si wano ow'ekyalo oba akakiiko k'ero si wano ak'ekyalo, endagaano zino tegazimanyiiko. Gayinza okuba kazi wayogerako naye nga chairman naguze wali ne masanega era ng'akimanyi waguzeewo awo, naye chairman tajja kugenda mu bintu bino. Bamuyite mu kkooti bajje wano nga bakugobawo ayimirirewo ajaga aa nesikolanga ndagaano, era ajja kudda bbali wali eri agasikolanga ndagaano. Bano abategeezezza nti balina okuddamu okusisinkana nga buli omu aleese ebiwandiiko ebikwatagana n'ekibanja kino.